Basaba ne banyabo, mama, tata, banyinaze. Ensonga ebayisizza olwaleero ya bba wange. Kale omusajja ansobedde. Ate agusobedde atya mwana? Omusajja tayagala bantu b'ewaffe. Tata nze bintamye mpulira njagala nakuva naye. Nasobola gana abantu b'ewanaagana mukodomi okujja ku mulamu n'abalamu be. Ye ali ludda wayo. Tata amukubidde essimu ajjale. Ka tumulinda ajje, oyinza osanga gwe musobya. Kasita wuuyo mukwata yatuuse. Sister, Gundi, Alima, go and finish your photo. Echi? Ata Adija, Adija, I'm not going to be able to.